ku ngeri emu osobola okugamba nti omwaka gubadde mulungi, naye ate ku ngeri endala osobola okugamba nti omwaka gukoze bubi kubanga omutindo gw'ennyimba zaffe ezifuluma wano mu Uganda gweyongedde okusereba. Abantu bangi eri eyo tebagitunuulira. Omutindo gwa music gweyongedde okusereba. On the other side, bivuru abayimbi n'abayimbi abapya aba tutumuse tufunye batono.